sobola kungamba nti akulira nnyonyi afune milioni 87 owa maintenance afuna emilioni 8 maintenance chachi maintenance ndo za kulabirira okulabirira nga nnyonyi yegwanga ekiwujo kyakongokako Enyonyi yayo sije wasindika konga tali na mafuta. Enyonyi baji sindika nge wedema mafuta. Yedla soko kulaba munsi yonna. Enyonyi kube ngombe nge chidieri. Enyonyi mwatundire ensenene. Omandi Uganda test ya aswala, wabole swaza. Ohula mkwano. Kati tuswaza buswaza. President 7 tukuwagadde. Abantu tubagadde. Oronze kabine tuzikiriza. Mm. Netukukiriza otufuge. Na yebi tuluma bitono nnyo byosobola kupereza. Ngagwe. Kubase mateka gwanga tulaga nti gwoyi n'obuyinza obwenkomeredde. Mm. N'omukazi ono atujja okwenkana wanagamba nti gwamu omulimu. Omukazi tayina. Omukazi tayina na baluwa ya batisimu. Na baluwa ya batisimu. Bamubuuzizza basomera ludda wanti digulu simanye papula zagwa mu mazzi. Mm. Simanye. Esi fo ya wa eyo yo simanye. Eyo simanye. Kwa kama mamu ina abana abamwe bemulonda nti mwana wagundi nti wagundi ayina kukola wano nti wagundi ayina kukola wano nti wagundi ayina kukola wano. Emirimu abantu bazze ba complaining ku government eno nga bagamba nti emirimu giwa abaana ba bantu. Bana wagundi. Bana ba bagundi bambu enu n'enki. Gundi ani akumanyi. Bagamba kasitoba nogu. Kasitoba gamba nogu. Nga bakuwa omulimu. Ne tugamba nga tuwakanira ebintu bino. Obadde okimanyi nti naguno buliko. Nali nkyawakanira sente. Ezaweebwa ababaka ba parliament. Naye omusajja amaze kuzza ssente. Goma n'omusajja yazza ssente. Nze nawakana ebintu ebimu tebabyogera n'olaba nga ddala tekisoboka. Bannange nawakana bwekuba kusiba ssente nali nsobola okusiba ssente. Nga ngamba tekisoboka na miliyoni 8 baagaba wadde kwena enkonomi eyekalamye. Abantu bafa mmere kalamajjo bafa ki? Abantu batabagabanywa. Ngonga nti nga nze nkyawakana n'omusajja kasaalisa ssente nawunze na guno guliko sinaddamu kategeera. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gwe aliku mukutu guno gola basi mulala ye Haji Sulaimani Chivumbi omusomi weddua kola kubizubi abantu ebyenjawulo omuli ebizuwe bya business endwadde ziganyo okuwonesa tegerekeka nina nechoto ekyemikisa omuntu kwempandika amanyago ku lupapula nensula lupapula olulikeddwa mu choto ekyo ebizubi byonna ebikuliko nebibeera nga bisidira era ngo yagadde okubeera ngo nsinkana ujja kuyita ku namba yange ya Airtel 0752226137. It is the final channel B in the Nonga bulijjo tubeera one general full figure okubeera nga tuyita mu nsonga eziba zikutte akati wiiki eyo onaku olwaleero tuli wano kusula motos era nga yemutulaba tutuddeko leero mu motoka tugambe owaayi tutudde nnyo ku butebe banakiyita ekibiina yakusula motos wano ku Salama Road basangibwa wano nga wakava kalenda just nobeera ngaokkirira just opposite hotel just opposite Africa Oils wati balina gambo hotel Africa Africa Oils ndide general ebintu binsobedde Uganda Airlines efuuse ekizibu mabega kaawo kaye yafuna obuzibu nayo n'agenda ku mutimbagano awo n'akola akatambi era nali ngenda muvunaana okuswaza ekifaananyi ky'eggwanga wabula ate ebyatuuse mu paalamenti nenda bange kifaananyi ky'eggwanga kyeswaza kyokka teriyo wadde akiswaza ensonga eyo gyogerako ki general okay nyongero babuuzaako mwenna abaekumi na kufaananyi kyano mbagamba ekigambo kimu nti mwebale kulaba mukuto sharinga ate layikinga era mbagamba nti abaana abanoonya emirimu abaana abaweddemu essuubi abantu abaweddemu amaanyi mbeere nga mwena agikivumu Aji Chivumbi so musankuzo 752 206137. Aji Chivumbi omusomi weddua. Omusomi weddua. Ajagezako okulaba nti obulamu bwo butereera. Bintu bingi ebijja bisomoza eggwanga lyaffe. Naye nga bannayuganda tetusobola kulemwa kweyogerera. Because kyetulinawo nga bannayuganda ye voice of speech. Because tetulina mmundu tetugendagenda mu mmundu.
tetuina buyinza bwankomeredde abalina obuyinza obwenkomeredde maybe katubayambeko babuulira ebintu bino babimanye bwe bana abagamba nti tebayira abo tebabimanye kati katubyogereko ensi ebimanye nabo babimanye naye nga nyongera okukujjukiza nti tuli ku sula motozi sula motozi etunda emmotoka empya n'enkadde ate sula motozi osobola okutundawo emmotoka ekyenjawulo ekifuula sula moto ow'enjawulo bw'ojja n'emmotoka n'oletawo omuntu n'atundawo emmotoka sula amanya nti munnange naawe olina abaana era akaveerako omugaati kagenda kajjudde ate nabo oletawo omuntu n'agula bw'aleese omuntu naye ali amanya nti no ki ekifuula sula moto kyali ekyenjawulo nti wano waffe tetupangisaawo kyova tutunda emmotoka nnamu tutunda emmotoka zetwesiga nti noba otambule n'ogenda bukedde oba ludda weero ojja kudda tusange era garanti bagikuweerako era garanti tugikuweerako sula moto zekyenjawulo kyali kyeyina bannange kasajja gwe tuyambe sula moto zekyenjawulo kyali kyeyina nti kaadi y'emmotoka efulumirawo ne bagikuweerawo ate kyali kyeyina nti etunda emmotoka ku kibanja mpola so osobola okugula emmotoka n'obeera nga weevuga ate ng'ekola uba osobola ogitwaliranamu abaana bo ku ssomero nawe nekutwala ku mulimu ate nesigala ng'enoonya ebintu bingi bannayuganda bagamba nti babuliddwa emirimu naye emirimu just bubeera bwongo okubwongerako nti bw'ogula emmotoka togireka bulesi mu paakingi ekulese ku mulimu kati genda okole ki evuge ku bantu olweggulo olwokujja kula ng'ennyuka yo n'etaano omunaana esatu omukaaga naaba labazireka mu paakingi omala n'agirekaawo n'agirekaawo ebintu ng'ebyo byebintu ebimu byosobola okukola ne weeyongerako n'ettaka ettaka osobola okugula ettaka mwani Omconnect Properties Uganda Limited ettaka likuuma ssente ettaka libaza ssente ettaka kyekintu ky'ogula kati n'ogaa nti nkyo kitunda so ebyo nina kugamba biba organic bakujjanjaba eddagala lya butonde ojja kubeera ng'osobola okusanga Dr. Senjobe waliko access building gye notutandike Dr. Senjobe mugambe ekigambo kimu nti tumwebaza okuba ng'avudde n'atuzimbira eddwaliro erisobola okukanunulamu abantu obutwa mu mubiri n'okulaba ki ky'olina okula nikyo talina kulya n'okumala layifu y'omuntu nti obulamu obukutta otya so kagitivumbi ye akusabire akusomere ku dduwa mu bizibu by'olina ebyenjawulo ajja kubeera ng'asobola okukisaagitivumbi nasomedde wano abaana kati bali mu kwevuga nasindikayo omwana awo mwana oyo omwogera jjo sijja kumwogera naye omwana omwogera bajja mulaba mmotoka ye bagambibwa bamusabira olaasi kyamusanga nawe agitivumbi si wakusabira so genda ononye ekyenjawulo kiri kwa gikivumbi abasomi ba dduwa abo sibasawo bagaana nti basawo bagaana kitabo kya alla era ajjayo kuranwati n'akubuulira n'akusomera dduwa so munoonyeeko emukono awo abeere ng'akusomera Uganda Airlines General oba yita ku 0752263137 direct obeera okubidde agikivumbi obyajjako omufuna ali awo omukono wokka Uganda Airlines ekyennaku ekyennyamiza ngenda kwogera nga munnayuganda nga nfumi ntizana nga nesigama ku ssemateeka w'eggwanga ssemateeka w'eggwanga kawairo 17 oba article 17 egamba nti buli munnayuganda kimukakatako kikukakatako kya buwaze owulidde kikukakatako okulwanirira ensi okiba nga kyetaagisa you understand akawairo bagiyite article 17 genda mu ssemateeka w'eggwanga kagamba nti buli munnayuganda kimukakatako okulwanirira ensi yes kiku kwegamba etteeka nga tteeka kikukakatako okulwanirira ensi yo wekiba nga kyetaagisa essaawa ya leero bwe ndaba ng'ensi yange edobonkana ensi yange ebbibwa siina kye ŋŋenda kukola okuggyako okuvaayo okulwanirira ensi yange era kawaayo namba 3 mu ssemateeka w'eggwanga bagiyita article 38 egamba nti buli mutuuze alina olukusa buli muki buli mutuuze oba buli munnansi buli munnansi alina olukusa okwenyigira mu nsonga za gavumenti ndi ku article 38 wano oyogedde nga munnayuganda singa njogeranga munnayuganda kuba abali eyo bajja kugamba abali abamu tumanyi bajja kulowooza nti full figure era avuddeyo kati ayagala ssente kati akanga muno my brother and sisters let me tell you something fe tuzadde abaana tuyina amabujje ge tutamanyi tugenda kugalekawo tutya era tugenda kugalekawa singa ensi endobonkana okusingako wano weeri ddaddala uganda abaana baffe betuzadde bagenda kusigalawo batya tosobola kuŋŋamba nti akulira ennyonyi afuna emmiliyoni 87 owa maintenance afuna emmiliyoni 8 maintenance kyeki
Maintenance ndoza kwe kulabirira. Okulabirira nga nnyonyi yegwanga ekiwujo kyakongokako. Enyonyi yayo sije wasindika konga tali namafuta. Enyonyi bakisindika nga ewaddemu mafuta. Yedasoko okulaba mu nsi yonna. Enyonyi ekube ngombe ngekidyeri. Enyonyi mwatundire ensenene. Yenyonyi yaffe. Yegwanga at least tubere bannange tudde mu reality. That is fact. Abantu ambajalo za ntifulu fika kati ita innocent. No, that is reality. Na kugama anti success and failure based on reason and reality. Niku facts. That is fact. Enyonye kube ngombe ngechi dieri. Enyonye tunde nsenene. Kitu ganyo kutunasende mituwela yo. Ndozo oyowe chinana ye maintenance kwenye ugerako. Yandi bada manto mtu aina kutunasende azitundatia. Mukapasite chi, azipaking atia, aimi data nga atunda chi. Ensene. Munyonyi. Na yene nyonyi netuka no kube ngombe. Netuka no kusika. Nalaba kuwa nerwana kabaji sindika nga sindika HFRI. Mwachi mtu zozo kwenka nao. President Museveni nebe guanga likule mebulemi. Obo uri lango kwa hiyo iluache guanga tolirekela. Tolitabwani subula kwani. Uganda mwaji subula wa. Tumanyawa nange nti mwaji subula. Ina abantu abalubatu abaji subula. Ina abayi no kujifunamu. Kubanga abintu abituluma byandi badde bitono naye bingi bitya. Era benyamiza mu gwanga lya fe munsi ya fe. Nze ngenda kusigala nga njogera kuba gano wanoka. Wempita we nze njogedde abantu emitwalo ne emitwalo egindi ku mugongo kya soba kuyisa wo dobozi radio because abantu bayina obusungu n'obulumi. Ne jogo. Otegedde lwaki abantu babeera tebabaagala ku mutimba yes. Kano. Ne jogo. Omanyi kyata ejogo. Oba akanyomonyomo manyi na kuna manyi mu Buganda uri aganta akanyomonyomo wendi kutandi kuata mulala. Okitegede akanyomonyomo. Baganda bange. Na dala mu abata fumitizo abata swala. Omanyi Uganda testa aswala wabole swaza. Owula mukwano. Kati tu swaza bu swaza. President 7 tukuagadde. Abantu tubaagadde. Olonze cabinet tuzikiriza. Nitukukiriza otufuge. Na ye bituluma bitono nnyo byosobola okutereeza ngagwe kubase mateka gwanga tulaga nti gwoyi n'obuyinza obwenkomeredde n'omukazi ono atujoga okwenkana wanagamba nti gwamu omulimu omukazi talina na bbaluwa ya batiisimu bamubuuzizza basomera ludda wanti digulu simanyi empapula zagwa mu mazzi eyo simanyi kwagamba mwamuyina abaana bamwe bemulonda nti omwana wagundi tewagundi alina okukola bano tewagundi alina okukola bano tewagundi alina okukola bano eminimu abantu bazza ba complaining ku government eno ngabagamba nti eminimu jiwa babaana babantu bana babagundi bambwenu n'enki gundi ani akumanyi babagamba kasitoba nogu kasogamba nogu nga bakuwa omulimu ne tugamba nga tuwakanira ebintu bino obadde okimanyi nti naguno buliko nali nkyawakanira sente ezaweebwa ababaka ba parliament naye omusajja amaze kuzza sente omana omusajja yazza sente nze nawakana ebintu bimu tebabyogera n'olaba nga ddala tekisoboka bannange nawakana bwekuba kusiba sente nali nsobola okusiba sente nga ngamba tekisoboka na million anana baagaba wadde kwena enkonomi eyekalamye abantu bafa mmere kalamajjo bafute bafaaki abantu matabagabanywa ŋŋa nti ŋŋa nze nkyawakana n'omusajja kasaalisa sente nawunze naguno guliko sinaddamu kategeera katukyaliku ebyo tuli kumbira nnyo y'enkonomi abantu bakyawana aba sabbuuni tawera sabbuuni yennyini akolewa wano mu uganda amafuta tegawera ogena amafuta gwosobola kugana kubanga the all world amafuta gaki naye tulina sabbuuni wakolebwa wano gwosobola okutonoga nti factory ya gundi ekola sabbuuni gundi ekola sabbuuni bagijjeko emisolo ku nkonomi eno tumanye nti egyo emisolo givuddeko sabbuuni tebamwongeza munnansi asobole okunaaba naye ekinnuma zino sente ziwa baana abakazi botosobola nakusinkana n'osongako olugalo nti egundi kuba ne waayitaawo yasigala ayina emirembe ne bwagenda ludda wosigala ayina fulufiga navumwa okuva ku A to Z naye nga nakokolera wamantaka wamanta ekyo si ekikola bajja kuloza nti ndi ku sente bwe mba nyimiridde mu reality njagala sente zino mpulire nti nabbanja yazifuna I'm okay why nabbanja ogenda musa ikala mujjo nabbanja ogenda musa nga simanyi ebundi bujja mafuta bagagudde nabbanja gw'osanga simanyi amazzi gabuutikidde ab'embaale nabbanja alaga n'ebyokwegatta bivaako ebyamama ne taata kubanga mukazi wattu nabbanja waliwonerwa nkwasa nnaku nenga bannange prime minister waffe bannange ng'olaba mukazi wattu kitaulasimyalayini abantu bannange tukole kini bannange kino tutereeza wano fe abali eno tubuuza mwe ba presidential advisor mubona ba presidential advisor bakyayogera gwe wekka zino ensonga mwe temwazimanya bali bakkuta bekizibu kyabe kasitaalia oba kastaafu na ate byatebaagala kumanya
ne wano nze njagala okugamba muganda wange nti singa tetufeeyo omuganda agamba nti lubaala embeera nga nembeera okwotadde bino bwe tutwetangira essaawa eno kubaako kwetangira tugenda kuwunzika nga naffe butuyidde ojja kwekanga ku maca nga omwana wo tomanyi waali ojja kwekanga ng'omwana otagenda ku ssomero nga newamwe tokyayinawo naffe twagala tumanye ekigambo ekintu kimu nti lino eggwanga baalisuubula fayinize muzayi manyi teggwanga lisuubula mu nsiko era balowooza nti Museveni ava mu nsiko nze nkimanyi nti Museveni akyali mu nsiko gyali naffe twagala tumanye ekintu kimu nti eggwanga ne baalisuubula tuli basireevu owulira bakirangirire bulangirizi tukole nga tumanyi nti tuli basireevu era tusobole okwetegekera emmere mu bigwa tebiraze naye kati osigala ogamba ndi muna Uganda ndi muna Uganda ndi mu nsi yange Uganda nze bulijjo manyi Uganda abasinga okufuna ssente bakava paalamenti oba ba executive director kampala miliyoni kyemba tenkunyonyo nti singa anita mongi yazifuna abakapala ni wafuna miliyoni asatu musa muta asatu muta na asatu muwezi kati ono omukazi wafuna miliyoni ekinaana olowooza alawansi yayimiridde etya ate yasookawo yafuna kikumi abiri ate kyongo kinjeeko omukazi ono wafuna miliyoni ekinaana mu musanvu olowooza bwalala bamujjanjabirawa beba owulya tebamanyi na mulago bwetunula olukolola muntu agakandi simanyi ndya simanyi gundi bannange ensi mwagisuubula kwani eno Uganda mwagisuubula kwani mwagigabana bibajjo bajjo tumanye nti mugiyina mu bupatipaati twegumye nga bukyali okole ng'okimanyi nti Uganda eno bagisuubula bannyiniwo we bali nakyetandise okulaba mu gavumenti yaffe balabika abakazi bamaanyinjagala munkooti nga bulungi saagala mugane nti fulufiga kati ayagala bamuyite ayagala bamuweyo nedda njagala munkooti nga bulungi that is fact because nga bwe nzira mu reality abasajja bano bamajambere ng'abakaaba n'olaba ng'akaaba ayagala kweteekamu mugwa akawuneyo kaggwa teri asobola kujjukira bantu ngaabo boyita foot soldiers abantu ba ground ababeera kuyes bonna bonna kati bakita bayinza 2026 bajjenga waliwo ki akasente bajjenga waliwo budget zitandise okufuluma budget era ogenda n'obalengerayo basenide simanyiri kati lakayi simanyirira simanyi akaluje kaddamu ngaomanya nti waliwo budget naye kati bonna abantu basirise ku nsonga eno tebagyogerako tebasaana kujogerako njagala mbabuulire ekibi kisigala kibi ekibi bwe kikubeerangako n'okizibira n'ogamba nti kandeka ekibi kiro kyogerako kiringa bwobikkirire ebbwa bimaana eitya ne bakutemako omugulu twogere ensobi zisobole okugonjolebwa oba zimanyike kubanga ebirimu bannayuganda abantu bandigumidde ebirimu gamba president Museveni afuge kubanga muzeeyi eggwanga yalijja mu nsiko era alina kyakoze era ate muzeeyi takyalina myaka mingi naye muntu nga human being era ajja kukola ki ajja kukoowadde ekisoza atuule naye bw'olaba bino nga bifumbekeddeyo essaawa zino ng'ate muzeeyi kubanga kino kigenda kudda ku likodi tewali mukulembeze wa Uganda agenda kudda kafuga ebisajja bisatu ekyo halaamu mu kikooti ngenza kyogedde bandirabidde Kenya teri mukulembeze agenda kuddamu kufuga Uganda tufuga ebisanja ebi ku ntegeera yaffe ekisooka Museveni atuzibudde amaaso ate Museveni atugamba tuli balamu tutegeera tujja kusigala nga tuwogera atiisi tujja kwogera yasooka okutwala awo yasanga sibageme n'alugamu awo zaali mome naye kati ffe Museveni watugema era ensobi gye wakola wagema abavubuka balamu obwongo ate bangi watuwa eddembe ly'okwegadda nga twegasse tuzadde abaana tuli bangi kakati mutufuge nga manyi abantu bamufuga bategeera n'omwana otekawo UPE bonna basome netubugumamu omukyalo ono talina wadde naye UPE naye ggwe onoogamba nti mugenda fuga emmomeeza mmwe musika embuzi nga mutwala ku ttale ekyo haramu eggwanga oluma mulina bwe mwalisuubula nabo nga mwaligaba nabo bajja bajjo nga lya famire nga lyabantu abaolubatu ababale mutubuulire tweteeketeeke kiba kirungi nnyo okumanga abawala abaana bali mu Saudi Arabia amanyi ali ku kyeyo anytime enedda agenda kukola ki kati alya yeebalirira akola ayeegadda nga yeebalirira ffe batugambe ekigambo kimu nti Uganda mwagisuubula tuli basireevu tukole nga tumanyi nti tuli baddo tutandike okwetegekera n'okunoonya gye tuliddukira oba Burundi oba luddawa ensi gy'eri kutwala kubanga kino kyeyoleka lwatu tosobola kugamba omuntu atalina na kadi ya mujiji omuntu omubuuza siniya ffe otagiina diguli mbu yesiba yajeerabire nkuba empapa zaazi kuba simanyi naye ng'afuna miliyoni kinaana ate sandiganya ebyo byonna byonna tebyandinyumye nnyo naye ennyonyi tekola magoba awe wali obuzibu awe wali obuzibu ennyonyi tekola magoba yes
I don't care. No gamba izakoze ze wadde. Webare nyo. Ngamba asabe yazikola kanzi. Owo musoro. Atebwe yewa. Kubanga nafana otoka tugama sentence nze kola kanzi kola chi? Kanzi die. Na mwana singa mungama nto mukazi sente yazikola. Babafune kinana muleke. Wabakoze sente. He akola akola bumbi butano buli mwezi. Lwaki ba mwachi nana? Na yenga nyo nyitokola magoba. Awe wali ekizibu ekyo. Kutoswala mukazi munange Jennifer toswala ko. Wozu Jennifer wali. Toyi nakafansa nyi mukwano muganda wange Uganda yiyo. Uganda nsiyo. Mulito ina kantu ko ulira munoga manti banange. Wade nzenzi kola. Na yeka kanfune kafansa nyi. Kanfune kanswale ko. Ekyo wanyi. Enyo nyote kola adaka akawumbi ngo utwala kinana. Sima maintenance atala chana mchinana gotola chana mu musambu simanyono mara simanya kula chinkaga waliwo wata muzizo wenkaga ngaleta inayo wadulupa plano olu mama mwani abawo muni manya bana baba bantu abasomi abali wanabala bali bagenda banga ngukaba nensi bajivamu nenga baine barwa muwo mukisa bamwikubira bukubi omukisa sigugana erangu kiriliza nawe okiriliza nyo mukisa nayo mukisa kokoza sezotya obulira ogaye pesa musa ne kubali alonda ba advisor za chayo ngira baite yabantu abata basasulwa Watch the bogger. The Sinanig, Sinamara Kunigra Milanichana Musam. Jagaram Puriente Milchana Musam, not Banda Yazifuna. Oh, Nanda, oh, Bawa, oh, Nenyon, Bawa, Bawa, Interangi, Bawa, Interatu. Enyon Yidi, Ezicola, Erapoyes, Enterra, you know, what we want. Mwe abasenye mbale customer sa kusama to abantu wa customer care. Wamasebo tula kwere maye de ko jampa yangu saja tule. Saja bali sa business mbase bayimiride. Sina gana, ekinuma kiri kimu. Enyonyi tekola sente. Ekola loss, onre loss. Enyonyi eswaza ekifaranti ya Uganda. Kubanga nagenza okola abaana bakuye ekiwujjo nga kyabomoka. Enyonyi gye basindika. Yekube ngombe. Yetunda senene. Eringa ekiferi. Dadala ekyanjagala omwana omuntu yenna n'omugezi. Agende ku gogo. Manja ava ku mmere y'embwa yange. Net da sebo. Gwamuleke. Njagala ogende okugoli inge genda kugogo okugoli inge. Ombulire yo muntu omu wa Uganda ensasi sotolo de sende zebafuna. Kwa gamba chino che njagala muna Uganda chitegele njagala muna Uganda otegele burunji. Era wa tunanyiga president msa nisinga tunanyiga burunji. Lasi singa bantu wategele burunji. Dwa kuwa mzwa tuina. Abantu wana wata bulobonga wa singa burunji. Abalabari enkola. Na ye abantu bandizza akalulu. Nze mbasaba na Uganda tuzira akalulu. Tuzira okulonda. Botwa twagala Uganda eminembe okulonda tukuzire mbuza lwaki. Emmotoka namuka kanyi emmotoka nawe atulekanira. Sirani. Genero ngonyi ze nnyo lero. Njagala mpuleto mbaka wa parliament afuna milioni 10. Ombaka wa parliament yesimbe nga zakolera gwangali na nsiye. Bamu wa mfra mwe duwa yontiye. Nena ule to mbaka parlamenti. Baba wadea nakati. Baba wadea nkaka. Kateba ntutoche ya soya na kulima. Batu ndewi wanja wajebe simbeo. Tedi hacha. Bateke kumio ni kumio la bulu unzi. Elewa tutari mene tulula tatugenda gaga walanga bantu wala. Kubanga fetuwa imideo kumusinji kwa bulimi la bulu unzi. Na ya bantu atunde taka na jamu na ingile parlamenti. Banka nazibe la ungazimu tenda linze. Abantu bali esawa ya leo tuina abaka ba councilors LC5 bewola milioni 10 na acha ne chigwawa wala badu sabali bulaya bali wagwanga tebagenda kudda abantu baronda chi lwachi sigana abantu bazira kulona abantu baronda chi ombaka pale batuteke ku milioni 10 oya akala ko ya nyonyi ye katugwa baga manti ko ya nyonyi milioni 10 tokola ngola tokola ngolera dalala ate okole msana chilo kubanga oliwa na okole msana chilo afuna milioni 2.5 eh babako milioni 10 tokola Njaga tufuna kifaranti chensi ya fengensi ya fe Uganda. Boto ya gale nsi ya fetugenda kwezu langa firanansi. Tutia. Ntikuwa betukuwa, tatumanyi betukola. Na baibu echo ganti basonyo kwa ngetamambi ya wakola. Tosobola kuria na otanika kwelia. Embizi we, embizi chechisole chobulabe. Embizi. Boetani kukwa nera nubu wanabu ayo. Umanyefuso ya bulabe inga yoyo njini njini embizi. Kubanga weyane ya malawo, njelangajuni merio buwana. Ochuya kasaka tufane mbizi omuntu yenyini ngo omuntu afuka wabulabe yeke nyini kuye ngo omuntu atia tosobola ganto funa myo nchana mu musamu ngenyo tokola magoba
Oba fuso babulabe lye gwanga lyonga gwe. Na yolo. Oba fuso lenga lye nsiyo. Na ulide ko reporting azira ganti yakwatidwa police ya pala. Chenebuza ono yali nokwatibwa obe ya muwo muli. Nebaza chigambo chimu. Okusokera dala nja kwebaza akachiko kakosa sakakulemera oba kuliko senyonyi. E joyo senyonyi yako. Oyo wanup. Ne nebazo muchala anite amongi. Ne nebaza ne tayebwa. Parliament yomundi gwo twandifuna kunja ola twandifuna kalembereza. Manyi lwachi? Lwachi. Tayebo lwa era isiza chiwandiko na agamba obaddo chimanyi ntolondo mubaka. Eshana chigwako ngatageze mu parliament ngoba yagenda mindi abiri abala bakoba kulayira nakatabali nyangayo. Obaddo chatu ine mmome mu parliament ngatasa nakwata kadaka zindalo kogera. Vakuba na babwete gabagala kabampane. Aba maulire bya maulire tutubivala. Wali abagala kabampane bagundi bano ba ono wa wono aswa mu apartment wale wa mwe. Ono we uruta maguzi. Sajaga mreke. Ayagala yera bisaburi waka akazenda longa kataiminga hu. Eranze. Nse. Rute wa. Ayogera ruda wa. Nayo musanga wa sale musale. Kakate chinuma chonna. Maguzi mreke. Mubyonna chinuma. Njagala tayebo ayisiza chiwandiko naga manti omubaka wa parliament singana aweze mindi 10 neji. Ngataja mu parliament ngabadde mu ngabalo onda. Tayebo ankweba za salute yo. Omanyiro achite chisoboka. Bajibala. Walaba ngaduse munana nga jogumu nga badda ye mabega bulungi nyo njaga abajibawe na mirundi 33 abantu bakonda kuba chikiria togeze mu parliament ababaka abantu olaba mulaka nga tana na chiteso chali agwade mu parliament wawala aliwo kuwa menya bumenya mwa mulonda constituency yawo abala ekinuma chenjo kusa parliament ngena kuandikira nta mongi ababaka abasinga tebali mu constituency ze babalondamu abera Kampala bamonda iluwa Luwero. Bamu na chivoga asuwa Kampala yeri ya maka. Kakati. Hizo kubadja tuka leti. Wachiki ya mangala, wachiki ya mome. Neka mkubuzi. Onumala debi ziwebidi mkonstituensi. Chobola anze naona ni sewanya na luachi. Sewanya na asuwa mkonstituensi. Eda manyebi ziwebidi mkonstituensi yangu. Neda dala tunamanya di konstituensi. Enefuna enetegeda onotegeda debi ziwebidi mkonstituensi. Nano jibera mto jibera. Chitegeza guwaje ku business. Parliament edinga business. Kamboze jenero. Kosasi eva denga wo. Kosasi eva denga wo. Ngeira katundu, tujukira kubya banka. Na woze sabantu. Na yemi maloku kwa mauli lewa nungafena tu njize. Tia jidako. Teba koza chimala. Chengendo kusawa kosasi eriwe sawayari. E following. Ba ebintu binabayeta mawu yabintu ntubu guma na tunyiga no kunyiga. Mane gotiye muka. Ne ogendo kula at the end of the day ngabifirida wabile sawo. Chilinga banabana bayola ku ngudo. Twasa nsenyonga bayo daba nabo kubazayo. Na ile yo project ila bajirimu bantu banane mu government. Obwana babuleka, bebabusuza, bebabuwache bale yo muntu enjala gweruma. Oto enjala kuruma. No kuna batona bo jama manya gegata. Abantu bega tabazalo bwana balinga bo kusubula. Naboza tres. Basajja mwa bekala mojo. Chiche chibegasa. Baba sala kantu ke kabaluma. Chiche munonye chababulako. Zoko bekwe. Omuntu enjala gweruma. Wano baba omwana wo muntu muchikomerane bamusaddaka abana bo balinga balina abakuuma abana bo yabakwatako sura nkonde basaddasono tewali gwe batwala amulira bubera wenso ne bunyoka kone bunyoka ensoira tebulwala naye gwe mwana musuza muneke alwala obwana bono bwino muntu abutenda linga era government njikubira omulango kuvayo okutunulya nye nsonga no ne riza jaji ne parliament ya gwanga muneke kutusibanga kawani baba yode baba ziza yo Baba mara tutema baba tutanse nsine wewe rako obwana chisoka bwine mpise mbi kakusasene noka manga kakuvuma kakakuwandulia marusu otayambu sana biro amka kusuna kakusuna obwata mano kuntama atebo kagama konti kanako yankutwale muchikomera okolenga tebumanyi tebusobola kuva ku street genda muchikomera kola mulimo kakubane kaisoba buli chintu kanja chenda bantu omuntu uno eno project weri waliwo omuntu abola na abujja ne babweta wano atenga muntu munene so chensaba eteka lebate county na abwadde chokulya bamusibe Ebitala bikola omwana muno bubera kubitala kuliko kamera mu following moto kebeka wadde sente mujikwate lwache mbakwata naye mu mucho gara ko bogeze project yone sigalange gena maso era senyo nche tukusala kiri kimu following ekintu kino kubanga kino kya kute mutima gwa gwanga fera twabotose enyenye no yani bate tuluma nnyo singa badde kola sente mukazi andi finyanga milioni 2 tetuandi nyize Tuandi gamye ngo mukazi sente yazikola mu mulekalie. Omukazi sente yaziyingiza yabeerayo. Naye bannange ennyonyi ekola loosi ojjawa apatayiti erya sente. Nga teziva mu wa musolo. Kyekikola obulungi ojjukira eddwaliro ly'erubowa. Paalamenti eri yalyogerako eddwaliro eryo erya pinet paka kati terisiduka.
sagala kogera kuche simanyi bedwa ileyo sibimanyi njagala nnyo kufokasinga kuche ntegera nga nja kuchinyonyola nga nakati ko computer nja kuchinyonyola ate ya kino kigenda liba na Uganda munna Uganda yenna yenna andabo balaba ensongezo ensongezo zigane zibala mu parliament era zigwera mbanene nga betemede temede ne bakuta ne machivako naye gwe munna Uganda nkugambe nti samateka wegwanga article 17 obaka wairo namba 17 kagamba nti buli munansi chikukakatako era kya buwaze okulwanirira ensi yo kibanga kyetaagisa mwina right ewawabira abantu bano mu kkooti enkulu mwina right ewandikira speaker mwina right ewandikira president n'okumunoonya mumunoonye Museveni alabika kuba yakulira linegwanga ate mumunoonya mumunoonye hasobali nakasalo kumpi mugende mumutaize yenerona atoka yoto president wali omulawe konga atambule nakuzimu emmotoka zato zirabango ina amalo nziraba nebabera basivye buli wamu tosoba nakwenyenya tunaruka president alabika kuba na fetumula byatubera naye yagoli president chatabanga wezijane enkula bane kubolera songa tensoba kugamba muzeyi alabika era abantu abaka nti muzeyi alabika kya bulimba Hechila che manchi chichi mti muzei nsonga zima watazimanyi. Nichuchu nchika kasa. Ntulo kuwa nti musevi ni ya kuwa tawinda labuteka mikono jaba. Ntulo nsonga hacha ina ministrezi. Upali ya menti weri. Emine mba jire jaso kejari wote. Jari nanga ministrezi na pali ya mentezo tezari wo. Bari ngobu inza ngo mtu mu ya abulina. Na musevi ni ya kuwa tawinda labuteka mikono jaba. Chofuwa la bolondo kuwa kudivizo ni umufuko mufubuka kuchalo. MP wo. Ani. Omutume. Kati mumutekeba MP omekuninga. Nsonga nungati ya guka. Nakulonda kunte seza. Ensonga idwali wache ya mbuka. Akera bwe bali ba minister bali mu parliament. Yes. Bala vye ensonge. Ensonga bajale. Kati mwababa abantu mwena. Kino chaba nchaba nansi. Okuvayo kwerwa niya no kwerwa nako. Banda ngeno roya lwa munyindo. Rubare mbela nga nembile kota de. Omutu ye na. Enyo nye gwange kube ngombe. Enyo. Kato vireke na ye. Obusungu mungi. Musema nituwa ni tumuagadi. Ya tukuagadi. Muzai fetu kuagala abantu bakwaga ne makwa trust ne makwesiga eranze ngamba abantu banane muzai Museveni mumuleke atoza Yesu muntu ate tunamuleka nga akola muzai ye akuze tachaweza ate muzai achage na kwekwela kubukulembeza no miaka 2 basa tu ngacha bakola kata Yesu muntu alaka acha inayonge itane ni bwana je ntumwa yetano ne tuagala atereze biganye muzai Museveni Chijia kuba cha naku nyonga cha abuswavu ngoli chiso zingata tujia kwebu uza kuwa ndokucha alianga tuliba nyivu. Nge nyonyi jia zao after so many years avundeko na agenda na yo. Ngere genzi. Mutelevu. Tuwa agalo vele chiso zitujie mumirembe. Tugamata atawe guanga godfather wa Uganda. Tuse kwebu uza kuwa. Amini ya lete nyonyi. Kande Museveni azirese na yezi ze. Nana zoba agala zitu walanga kusinaba na kuwanga. Muzei soko fune. Yandi soso na anjigira kuku. Chigamochi na Museveni achogela luwato kuma Museveni ya wambibwa. Fetu agala kumani Museveni bali mu buwambe tulwanye Museveni tumununule muzai ajogala nyo na agama nti enguzi egenda kusanya we gwanga lya fe era enguzi che chimuko chizibu cha Uganda muzai atero chogela era mwamula ko nga yeka raka samu kutambula jjanali soko yategeka twatambuza we bigere nga tukana na enguzi nebo wategereza nnyo bye bino yemwe batambuza muzai ne bigere kubanga president Museveni Nina nsonga chini kaka sante mtu mtu abimanya. Kuba ambera kona hii. Oizo kwa kanga ngata manisa ndo mkazo na zafuna. Hata ni ya muo mwili mwili. Asobole kukukua. Kanza mza yampo mwili manisa ndo zemfuna. Mza manisa ndo zemfuna. Nange si manizo. Ito chila nze office of the president ya teka kwa. Omanyi mfuna meka. Kati mza ya abimanyi. Mza ya kuwa pointi ngana kuwa mwili. Na kama nkwa do mwili mkusiza kwa chobo mwila ze. Nena ye muntu nga abantu abalala. Osoa kuja na mga mzee ina soma chino nkola chino ndingo nkola wa nchino nchino nchisabula chino nchikola ko na kama itisokewa kuwa mrimu ngo mtu wa mwana ina bana gibino vya abu mtu ndaka tupijanga mfeeling zobo chai tudemu mbuntu wama mreality mbwamanga mzee ya wambi wanga waduwa banta wa ina komande zisinge za mzee ina choto chimanye tuwanye mzee tuunungune mzee choto chiri yomu Uganda wa wabuli kwewa yoke dendi wa amani mzee kastamu tunulamu na yezi ingati nge gongoro ante chinuma Obadde okimanyi nti osobola okuveeka nga gwe taata. N'olagira nti sisanga enkoko yo mugisala. Maama nagate mugisala. Tokyabangako. Maama nagamba musale enkoko mwana unagamba maama nze enkoko yange ebiika omwana. Omwana ejijja mu kyalo najja nagamba nti omwana wa sisita unaga enkoko yenze najijja mu kyalo musale enkoko yange. Mugende kunsanga enkoko tawagisaza. Naye nga gwali soga nti enkoko bagisala. Obadde okimanyi ekyo.
Kakati chenkulaga. Chenkulaga. Saga tukwate muza iti muteke kuninga ya nkomeredde. Kwa na ye muntu nga abantu abalala. Njaga tufumintilize nyo mubintu wino. Na yogaba wadomu ni mufumintilize. Da sende wana banja tazifuna. Gwani azifuna. Wa itachi. Gwato ina kaswala mutima ni wakamba. Eh, banangu. Dadala wanutuwa koze sente zino. Na yenzi tuwala wa. Zijia kunda kila one day one time. Zachensaba nja kusaba akachiko kakosasi. Nja kusaba yudavayo nja kusaba parliament ye gwanga. Ensonga zino mzifollowing. Mukomega kutula bisanga muwala kakubusonga songa ne mubule kawo.